Naawe wennyini waali wewananyini kutuleetera. Kati awo yabadde agamba kwetonda ki nga awo waliwo maama ddala okwetonda? Nedda waba wakutta abantu bona kale abato. Nade kodi ogimuteekamu n'akimanya n'amanya e Balowooza tetutegeera olw'okusirika. Temulina byakukola, ntunuulidde omukazi. Naleka ebyana, ebyana biringa tabu anabiriisa oyo. Naleka ebyana, ebyana biringa tabu anabiriisa oyo. Tuba twagala omuntu oyo aleme kudda mu kitundu olwokubeera nti obulamu bwoli bwe yatutte ayinza n'okutwaliramu obulamu bw'abalala, era twagala aleme kubeera nga bwe bamuba bamusalidde, bamusalire ebbanga ddala nga bamuggye mu bantu, aleme kudda mu kitundu, tubeere nga naffe emitima gikkakkana. Ekyaliwo, nali waka mu nnyumba nga neggalidde n'omwana wange. Kati najja nga adduka ng'ayita omwana we, bamuyita Kajjo, ng'agamba, "Kajjo, jangu ontaasa, abatemu bakola ki, banzita." Nemandula oluggi, nenfuluma, nemagamaga nga sibalaba, nenkuba enduulu. Kati bwe nakuba enduulu, muka mutabani wange n'adduka mangu n'ajja n'asanga nga yeesigamye ku ttooyi bw'ati. Kati nze nagenda okwetooloola, nasanga avudde ku ttooyi ng'agudde wansi. Nemukwata, nemubuuza, "Obadde ki, taata w'abaana?" Naye nga takola ki, nga tanyiga, paka abantu bwe baakuŋŋaana. Oyo mutabani n'akubira ab'emmotoka ne bajja ne bamuteekamu kumutwala mu ddwaliro. Teyatuuka, naye embeera gye tuyitamu tweraliikirira, tumanyi naffe bagenda kututuusaako obulabe. N'omusajja bamukutte, bamututte Naggalama, teboogera mazima, tebakola bwekanya. Tuli ku bulumi bw'amaanyi. Yatulekera abaana abato, tebalina buyambi, tebalina mwasirizi. Nti balwadde, nabamukubira essimu najja, netumulinda ffena nga tutudde awo. Olwavaawo omusajja nasituka naloka nfumita ebifo. Eh. Ate omusajja yaleka abaana abato. Naye tusaba gavumenti etuyambeko, kubanga abenaggalama tulaba tebafaayo. Muzibu nnyo. Abaana obwana batuuka batya okulwanira ku luzzi? Bo bennyini abeewuwe ne balwanagana, ate n'agamba nti owange yakubye omwana we, nampawaabira ku ggombolola ne bampita essaawa 4 era ne ŋŋenda tugonjoola ensonga ezo ez'abaana ezandibadde wansi eno mwero sizi ziggwere oba abazadde n'abazadde. Omwami n'atakoma okwekyo, n'atandika okulya ebisolo byange, okulya obumyu, ng'agamba saategedde nti oba bubwo. Satu ayagala tuliyirira obulamu bw'omuntu babusasula. Bw'azituwa kitaffe n'addamu omukka. Tetwagala na tuula ku mmeeza naye. Wabula agende wa gy'ateekeddwa okugenda. Agende. Gavumenti etuyambe, gavumenti mutuyambe. Tubeegayiridde, tubeegayiridde mutuyambe kuba twasigala bamulekwa nga waliyo n'obwana obuto bwe mutalabye. Singa bubeerawo kyekisinga obukulu nga famire ate n'ekyalo, kubanga omwana yennyini mu kufa yasigalira atiisatiisa ekyalo. Kati tubeere mu kutya buli kaseera, naye poliisi yennyini tewaliwo nsonga gyewa nti yeeno yegamba nti no kati tugumire ku ki. Senoga Sulaiman, muganda w'omugenzi Sande Edward. Mukulu wange yattibwa mu bukambwe, tayomba na muntu, takola ki, naye abatemu bamulumba ne bamufumita ne bamutta. Tusaza amagezi gonna ne tukwata n'abatemu tubateeka e Naggalama, naye Naggalama nga poliisi etuvuvuba, omusibe emulina tetukkiriza mulabako, temujjaawo kumutwala gyalina kweyongera. Tuli mu bulumi bw'amaanyi. Nze nasigalawo nga mutoowe, twasigaza abaana, tewali buyambi bwonna, ate tutya Banaggalama tuvuvubye nnyo, tetumanyi oba yabawadde enguzi okusobola okuba nga bamukuumira awo budde. Nze Nakkolokya, nakamala kuno emyaka 2, nasanga kuno mwannyinaze oyo, naye otuufu okuva lwe najja kuno abadde anjagala nnyo nga ntwalanga mwannyina, naye nalumwa nnyo okulaba nga afiiridde obwereere mu bintu bye tutamanya. Bweraliikirivu bw'amaanyi, nange bakankuba bulooka ku Sande. Nyumba twebaka ogugumuka n'ogamba oba bankimye. Tuli mu bweraliikirivu bw'amaanyi bwa musajja oyo. Manya nze Nakindi Alisi. Tulina ennaku nnyingi olw'okuviibwako taata waffe. Omusajja yamutuseeko, yamutuddeko wano ewaka, yamufumise nga talina musango. Abadde musajja wa kisa, ayagala buli muntu, naye munnaaye omusajja yamuse. Nvujjo William, mutabani w'omwami omugenzi Sande Sseŋŋendo, Eddundu Kyampisi, Mukono disitulikiti. Taata wange yava mu bulamu bw'ensi eno ennaku z'omwezi nga 13 Ogwokusatu 2025, oluvannyuma lw'okulumbibwa abatemu abaamusanga ewaka, abaamukubira essimu ne bajja ne bamufumitira ewaka mu bukambwe obw'ekitalo mu nnaku ey'ekitalo. Naye twakola ng'ekisobola famire ne tusobola okuba nga tusobola okunoonyereza nga tukwatagana n'abakwasi b'eddembe okunoonyereza omutemu eyasobola okukola ki okujja ku taata waffe mu bulamu bw'ensi eno. Era eky'omukisa omulungi twasobola okukola ki okubafuna. Mu bafuna baabakwata ne babatwaka ku Naggalama Police Station. Kati ennaku ziyiseewo 3 okuva babakwatanga, naye fayiro tutuuka ku fayiro bagamba bakyanoonyereza, bakyalina okukola investigation ezigenda mu maaso. Ffe nga ffe abaana ne famire tetulina buyambi bwonna bw'amaanyi, naye wetugezezaako leero kubanga baatugamba tulina okugendangayo, tugenzeko ku poliisi leero e Naggalama, naye kyetusanzeeyo tekibadde kya bwenkanya okusinziira abakulu ba poliisi ye Naggalama kye batuzzeemu. Era tuvuddeyo ng'emitima gyaffe minnyikivu nnyo, ate nga tukyalina ennaku y'amaanyi ku kufa kwa taata waffe mu nfa embi ey'ekitalo gye baamuttamu. Naye omutemu ali eyo n'okweswa nti ayina ayina ali mu kubalaata ku kikolwa kye yakola. So mu nsonga eyo mwe tusabira bonna bonna bekikwatako ab'amaanyi okusinga ku ffe bajje batuyambe mu nsonga eno. Faffe tetwemalirira ffe ffekka nga ffekka na ffekka. Nze Kuteesa Emmanuel, nkola nga vice chairperson ku kyalo kino kyennyini eky'Eddundu, era ku nsonga eriwo kati gye njagala okunnyonnyola, twafuna ekikangabwa ekinene ennyo ku kyalo kino. Wayise wiiki nga zaagala kuwera wiiki 3 bukyanga ekikangabwa ekyo kibaawo. Ekikangabwa kyali kya mutuuze waffe, baamutta mu ngeri enzibu ennyo ng'ate baamusanga waka. Era ffenna bwe twafuna amawulire ago nti omutuuze oyo gwe bayita Sande afudde era bamusse, twatandika ebirowoozo byaffe okunoonyereza nti ekitundu kyaffe kyonoonyese kitya okutuuka ku ttemu eryenkana wano 25. Tetunnafuna kufa kwa kikangabwa ng'okwo, naye kyatutiisa nnyo okuwulira nti nno bamutemudde, bamufumise bufumisi. Twayanga okudda obuzibu emabegako nga waliwo omutuuze omu eyamukwata ng'amuvunaana ensonga era nga zeekuusa ng'agamba omutuuze oli waliwo omwana we yafa ne bamusuula ku kibanja ky'ono, n'amukwata n'amutwala ku poliisi. Bamunona ku bamunonera mu kyalo okumutwala ku poliisi nga LC tekoze eki tetegedde, tetwategeera. Naye oluvannyuma lwakyo ne tugendayo tufolowinge ku nsonga ezo lwaki babatutte. Tugenda okusangayo amawulire nti waliwo omutuuze munnaffe omu eyamwemulugunyamu ng'alowooza nti ono eyafudde ye yabadde mu kikolwa ekyo. So poliisi n'ebikwatako, ripooti twali tetunaba na kuzifuna ezaavaayo oba zaali zitya nga tebannazituddiza. Then oluvannyuma ndowooza bakiraba nga talina buzibu ne bamuwa bondi n'akomawo. Bwe bamuwa bondi n'akomawo ku kitundu, ne tubeera ku kitundu kati gibadde emyezi ndowooza nga 3 kiringa 4 okuva lwe yavaayo. Naye nga ekyalo kirina omutuuze gwe kyekengedde abateese ku bunkenke nga y'oyo eyamutwaza mwami bamuyita Oluka, nga buli wa neighbor ali awo agamba nti nze bwe boogera ku kufa kw'omwana we agamba mbu ffe twasse omwana, bwe boogera ku nnyumba eyayokyebwa ewuwe ng'agamba nti era baneighbor be bagyokyezza, bwe boogera ku kikomera ekyagwa ewuwe ng'agamba baneighbor be bakisudde. Kaakati baneighbor bonna ne babeera ku bunkenke nga n'oyo eyafa mwali, kubanga omulambo gwasangibwa eri ku kidiba ewuwe, n'amuteeka mu nsonga nti nno yakoze eki, yasse omwana. Naye tuba tuli awo nga batutuusako ago amawulire ag'ekikangabo ti mutuuze munnaffe akoze eki, afudde mu nfa ey'ettemu. Twasigala emitima gyaffe girowooza nti osanga bino ebyakola ki ebyaliwo mwe mwavudde ensonga eyo. Tukola emikolo egy'okuziika omuntu n'aziikibwa, naffe ng'ekyalo olw'ekikangabwa ekyo ekyatutuukako poliisi n'etuwaliriza tukube olukiiko olw'ekyalo twogere ku biriwo, era twalukuba lwatuula na wano wennyini. Kati tetunabaza na wiiki 2 ng'olukiiko lutuula. Olukiiko bwe lwatuula, ensonga ezaavaayo mu batuuze nga zigamba nti bannange tulina omwami bamuyita Oluka, naye takyakolagana na muntu yenna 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 ku batuuze abamwetoolodde, wabula buli omu amulaba nga mulabe, buli ekizibu ekigwa ewuwe alowooza nti baneiba be bakireese, so omu si babiri wabula baneiba bonna abeetooloddewo. Mu lukiiko olwo lwennyini ne tutegeeza OC nti tubeeko solution gye tukola oba okusisinkana omwami oyo ayitibwe annyonnyole lwaki ye omuntu omu yatakwatagana na bantu bonna bonna abamwetoolodde. Ne minutes ez'olukiiko olwo tuzirina ku bintu byonna ebyayogerwa. Naye ku olwo omukulembeze waffe owa poliisi yaffe eya Kyampisi ye nannyonnyola n'agamba nti anze ebyokufa kw'omuntu ono bye mugamba nti temwabifunako ripooti, nze saaliwo, nali ku kalulu ke Kawempe, naye bakama bange be babikolako. Kale olukiiko lwonna ne basigala nga si bamativu, nga bagamba nti ebyagwa ew'Oluka eby'omuliro tetwategeera gye byakomya, ng'ate byasibya abantu. Ne bagamba eby'ekikomera nabyo tetwategeera gye byakomya, wabula kye twasembayo okuwulira nti eyawaaba olw'ekikomera abakulu baava Kibuli ne balagira ateebwe. Kati nno munnange bwe mba nkunnyonnyola ebintu bino, nze mbinnyonnyola ng'omukulembeze, kubanga neewayo kukulembera bantu, naye naffe tuba tutya nga tubirabamu obuki n'obulabe. Ggwe omuntu omu amaanyi agajjawa agayinza n'okulagira abakulu abali ekibuli ne bakola ki ne bawa ensonga nti oyo bamuwe bondi mangu afulume. Era nange kati nkuwa bino nga nange era ntya olw'ensonga nyinza okugattibwa ku muwendo gw'abo abasobola okukolebwa obuki obubi. Kati ekitundu ekyo kya Pida Zone kiri ku bunkenke olw'omutuuze oyo, era basula tebeebase okuva Sande lwe yafa. Era ne batuwa amawulire nti eyakwatiddwa omu ku bo basooka kukwata yavuga owa booda. Era awo ne tuddamu essuubi ne tugamba baba bakutte owa booda, era kiri nti n'abalala bajja bafuna. Tuba tuli awo nga batugamba nti mwategedde nti omwami oli gwe mubadde mulowooza gwe bayita oluka Philip Awawali naye bamukutte ekintu akirimu. Kakati ne twewuunya nnyo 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 omuntu obutaba na kisa oba butagoberera bulungi nsonga okuwaayo bannammwe mu bulamu, okuva mu bulamu ebintu ebifaanana bwe bityo. So n'olwekyo tusaba gavumenti yaffe etuyambe ku bantu naddala bano abalina n'amaanyi amalala gye tutamanyi gye gakola ki gava. Abantu balina amaanyi ag'essente ezisobola okuggyawo bannaabwe. Abantu balina amaanyi nga balina obuyinza, ab'obuyinza be beesiga ye ng'asobola okuggyawo obulamu bw'omuntu, era nga abo ababuggyawo tebeetaaga na kufolowingibwa. Nolwekyo bwabaawo obwenkanya omutuuze munnaffe oyo tubadde tusaba ensonga zino nga bwe batandise obubakwata bazisale n'obwenkanya, efamire efune obwenkanya ku musango ogwo bwe guba nga bagugguddewo nga ddala gyeguli nga n'abantu babakutte. Bannange tusaba poliisi oba abalamuzi, ebitongole ebigenda okukola ku musango biramule n'obwenkanya ku nsonga eyo, abatuuze baffe basobole okwebaka ku tulo, kubanga wali waliwo abateebaka be baliraanye oyo gwe bakutte tebeebaka tulo, era essuubi lyabwe kati libali muki mu bantu abakutte ku nsonga eyo, nga ne chairman w'ekyalo amutya n'abatuuze bamukolaki bamutya, nange kennyini mutya. Lwaki simutya? Kubanga nagendayoko nange omulundi gumu nga ekikomera kigudde, yajja buzina ngamba nti I have no time for you. Kale nze vice chairperson, just okubuuza, just to greet nti good morning, nagamba have no time for you. Kakati bwotaba na biseera bya mukulembeze akutwala ku kyalo, abano abatuula bogamba nti nno buli kizibu ekigwewuwo be bakiteeseewo, bo banaaba bakola batya nga tolina budde bwa mukulembeze? The subscriber you have called does not answer. Please try again later. The subscriber you have called does not answer. Please try again later.